tuso njogeze chisanga la kuogela. Mbela brief. Na kugambe chigambo chimu. Ti Amina. Kubile abantu habe simu. Mbela kubile simu Amina. Mbuli ya chichi kugambie. Siwe na kugamba. Chema diyo kusubila msimbi na wigambo vena vyo getu. Vena. Kubanga saga la unfompo mutimu umubi ate. Kugamba nchi obansu. Kulo kugamba nchi Amina katika kuliko tunke na wo. I respect the fact that olifani wange wanja gala nukamba kubuwa kabili. Mwesele denge ndo kudiza. Nchikola wa muti mamunji. Nanzo mtu. Nanze. Zivere uko zi. Wetuwa ito ugera ya ngamba. You can pay in installments. Nota zikuwa ta senti rumu. Kukula chip. Okuzi impo. So ulo kusasula mi installments. So ne msindikira kwa sintezimu. And if you call my former bosses. Ela masogoro kubu udida mti. Ezi senti ba sindikira. Na uweza morini. Era ya nsindikira negundi ye ne national ID kutuwa kwa zisu sindikezu senti. It is the final channel, Be in the Know. Momo 19. Tuasemba yoko la kumomo 19. Nga bali mkwa ukana na umukuru omu Yeropa. Dakisi katero omu Yeropa. Akayimba kari. Nantume wakabe nswaza ange. Panaye nswaza ange. Awo ne muuliroru talo wakati wa Daxi. Daxi no yete ya Rwana. Nga Daxi wa mugamba yogera amazima na kuchawa na kolachi bichi. Mama na ingira munja badisa oba bichi. Biona nebigwa mumbereyo. Amaza tuse mokufuna okuva ewa momo 19. Waliwo agamba anti ya bamufera. Nga bayita momo 19. Mwale biobo fere nkutwala bweru bichi. Na iwo uli da story no. Bayi nzo kubaba mbiba abafera. Wali wo muze ogwa company. Ezija kubantu abali famous. Niziba koze so kulange bintu byawe. Nga newa kugambye gwechi owuni inge. Na inga atena eba kuwayo ka commissioni. Obaba kuwayo for advertisement. Chofola ba kufaino chano nga sinaba kulanga. Olina kube ilanga daloli legit. Nga kakasizanti gwe nanga yoyo. Ngawe nkugamba anti Dreamline Pictures 256 bawa kufurubo kube vifananyi. Genda ku Instagram yawe, genda kubuliwa mu website Facebook, bakubire simu, olabe vifananyi. Ngabyewewe nyine vifananyi. So besige obawo mulimu. Bantu banji baze nga baagala okulanga ku final channel. Ennaku zino we mba mulaba zi YouTube channel, waliwo omuze gwa abasawo abaganda. Abasawo abaganda befudde ba Haji kati. Era baleeta omuntu n'anyumya emboozi nze nali eyo bannaye Haji gundi na nyambo okuva mu ddungu wo. Nze ebyo sibiranga mbirabe era waliwo eyankubidde simu n'angamba waliwo enamba ya Haji gye nalabye ku gundi yokonze ddayo weetegereze. Nze siranga ba Haji, siranga basawo Baganda, siranga bintu bye sitegeera bulungi. So mwemwe n'abali ku zi final channel mwegendereze nti kati akabadi akaliwo akabasawo Abaganda. Baita mkuba chitabo ndi ba Haji. Chofola banze sikulanga ngoli Haji. Kastoja nungamba nze Haji gundi tukolebi chia. Echo chiba chakuba chitabo. Enzikiriza yo mtu sijiri na akoru kusa. Ila sijira anga. Nze nkola maulile. Waya gala sponsorship lete bintu ebitegere keka. Ebyawa Haji mugendeje wana hawa ferera. Nze nja kujawa nomba we. Mukole testimoneza mwenti wa Haji baba mara. Gwe muzo guliwo mkulabude. Omuzo guliwo kwa kufereda mwa Haji. Anyway. Momo 19. Ngojieko bidie vya Haji. Waliwo ne kampu ni ezigulawo. Babi ito babi chi. Baina babi ita. Nti oleta sente no kwa rapoti. Evyo nabyo webili. Bitcoini. Bichi. Nebija. No kwa ebintu mboleta abantu oyingize ngofuna bwoti temulina temanji kampu nichekola neenga bobo yagala okufuna amangu kukakasa bajja kubba bobo yagala ogende ebweru amangu kukakasa nawe bajja kubba kuba abafere bobe ezira kuulira nti waliwo ekintu ekyamangu ekigonza obulamu mwe bayitira bwe bakusika eriyo. So sigamba nti kampu nizo na eziranga nzibi nedda naye bera mwegendereza. Ono serebo jamula banga alanga kampuni. Ngira kulaga jakola. Na yenga ye branda ambasada. Bamu iti demubu yitizi. Na yeke njini tamanya. Webakubba. Kupana yeba beraba mubba.
abantu basobola okujja ne bapangisa ekizimbe emyezi mukaga. Obwo ntegeera. Bafunye ka contract okutwala abaana ebweru abaana 10. Ne batwala ku radio, ne batwala ku zichano, ne batwala buli wamu nti tunoonya ogende ebweru jangu tukole. Balina abaana 10. Bonga babaze nti mu myezi mukaga. Ejisokesa tuwe batwala ke 10. Gwe nawo bane subi nti ddala mu butuufu bajja kuntwala. Batwala abantu 10 bakubya abantu emitwalo 2. Oba okitegeera. Kampuni nge galawo obonawo obufere buli awo. Mu ngeri yaabwo. Oba okitegeera. Kati kansoke nkuwa olutalo luno. Oluwa mwana muwala. Nga Amina. Nga akunyonyola Momo 19 mbu bwe yamuferamu. Kandukuwe. Niwasigala yaka kadeka mwe mtuwalu kumi and this is the receipt. Yaka yoyo sente balance yali asigadeyo. Eroji labe ilaga ni balance at ilaga take package. Kushitigira. So sisu vila nti take package yoyo yaka kadeka mwe mtuwalu kumi. Umuogila kuchingo mazomu sinkana. Mazomu wa sente chitundu chilala. Kuba nasasulezo sente na kulikuweza passporti lene chitundu chokuwezo sente ndala. Kuba sente ezilala. Zali kwa akaunti, bank akaunti, ngate nze nalisi jaksesi na mama wange ya jaksesi. Na kuwa ya jigula unga, ndio redeli. So, nga ninasoka ate kutoke waka, zijeyo sente mbanka, lini musasule chitunde chisigara. Yeah. Yampa 3 weeks, ndi vize genda veda, out process yonna, ija kuwe wede nga atambula. That was in December, December nga turn. Sometimes we tulaba like people living in a limelight. Oga tusubira mtoyo kubanti asobola okola ekintu bwekityo. Kitegeera. Oba olowooza agenda banga akola ekintu mu bulambulukufu bwakyo. So nali sisuubira nti asobola okukikola. Nayogerako naye era twakipinga in touch nga ndimandinga pass gundi visa nebigaana so nekyusa nemba ndimandinga. Ni bangamba bagenda soka bampeko 2.5 lenda balance bajipinga waiseo 1 week. Kati nechikipingira 1 week neitawo da second week webito nga tewali kye bakoze. So olwagira ni bangamba gundi yatake efunyemu obuzibu bichi let's switch to Dubai. And bangamba echo bamukusatu. Ogwokusatu oba mugwokunaamba kutandika ni bangamba ngabaswitchinge bankolere visa ye Dubai. And at the same amount, you are getting off WhatsApp. Ni numbers it was kuba zimukako like nge number etachaliko. Actually, I would say you are deleting a WhatsApp account here. Actually, nayogerako ni Alan Cruz mukwano gwe. Nayogera nayo mu May. Nenjogera naye ne no yangamba she is still not online. Nayo oba tusobola kugumikiriza. You're free to do what you want. Kola ky'owulira ky'oyagala. So njaga kugulawo nsango. And if we have justice in our country, I hope I'll get my name. Kenyinzo mugamba, mukazi, agenda kuzaala. Abaana be nabo bajja yita mu mbeera, like gyali mu kuyisaamu abaana baabo. And I know living a proper life, not in terms of money. Naye omutima gwe agwoze like akolenga ekintu ekituufu. Kinnuma lwansi nga nakomawo nga mama wange mulwadde alina amia. Namusanga tasobola natambula. Nga atambula we bati. Naye nesooka mujjanjaba like ninkwata ssente nensasula nga mmanyi ngendagenda so kwike ekintu kigwe ntandikukola nga nfuna ssente ntereze mama wange. Omuntu wange wakisisa wakyawaayitagaki zekye njagala bankolere either damoses I paid for oba sikyo bansasule banzirize ssente zange sisobola zireka genda we natyo. Yeah, banzirize sente zangu baba nkolere process yange. Amina mukwano, ngenda kusaba ekintu kimu, kyenjagala omanye. Ndi mukyala wa bigambo bitono nnyo, so mba saagala ontabuli. Oluusi njogeze kye saagala kwogera. Mbeera brief, nakugamba ekigambo kimu, nti Amina,
kubira abantu abesimu naba pa kubira simu amina muri akiche bakugambiye siwe nakugamba chema de kusubira musimbira bigambo bena byo geto bena kubanga sagala unfompo mutimo mubi ate kugamba nti obanso bologamba nti amina katika kuliko tumuke nawo. I respect the fact that Olifani wange wanjagala nkamba ku bwakabiri. Bwisina njengendo kudiza, nchikola lwa mutima mulungi, nanze omuntu, nanze alumiriwa omuntu nchikola lwa mutima mulungi. But otherwise, sobola sala wane kwasa kampani yo legama mufafaganina. Momo 19, ya gamba agent wawulira voice note, na ye agent bakozesa mukozesa, talina lukusa lwonna. Kyecho kye nkugambye nti kasita omuntu alanga kampuni beera shuwa nti kampuni eyo ddala eri legit. Abamu bayinza obutabanga nze ngenda okukulanga nga nkakasizza nti ddala at least ekyompadde nkikiririzaamu ky'ompadde nti ddala kirabika kikola ki kikola kikiririzaamu ne nkulanga ne kasito jagwe malagalanga najja kube simu njja kutemera esibikola ebyo ebyokuntemera sente zirimu okubuzaabuza okunjiza nema ndowooza y'ensonga lwaki sirina sente y'ensonga lwaki amajja gange tegannawera ng'ate ngamba kankuŋŋaanye naye tegannawera olw'ensonga saagala nnyo bintu byakubuzaabuza era ebintu byonna ebirimu okubuzaabuza sitambizuula nti birayika bya kubuzaabuza mbivaamu mangu ne mbita nyamba kati wano wo supidi sigitegeddeeyo. So byebyo bigenda maaso ku momo 19 kyemanyi essaawa yonna ajja kuvaayo annyonnyole embeera eno egenda etya era yali etya oba onfuna bulungi ajja kuvaayo annyonnyole embeera eno yali etya era egenda etya. Nyongera okujukiza nti gana mauli kakutuusibwako Dreamline Pictures 256 bakafuluwa okuba ebifaananyi ekyo nkyesiga genda ku Facebook, Instagram, Twitter, biki social media platforms zonna olabe waaka waabwe olyoka ogambe nta ddala omusajja alanga ekintu nga kiri alaali beba Dreamline Pictures. Ennamba gy'okuba yeeyeriko ya mukulu Frank mukubire akwataganye kitegeera ogendeyo ne ku ofiisi zaabwe buli kimu we banaba bazizaawo entambula beba Dreamline Pictures 256. Toza sijja suka wano lunaku olwaliro just ndowoozayo ku ngeri ki omuntu gy'ayinza okwewalamu obufere oba okukozesebwa abafere. It is two way, omufere asobola okujja naawe n'akufera naawe ofere abalala bwe kityo bwe kiri ebintu by'obufere. Kye nnyinza okugamba engeri yokka ey'okwewala obufere, don't go for something that is too good to be real. Togenda yeyo oba too simple to be real, togenda yo. Ebintu byonna nga byangu yayanguwa tebitera kuba bya mazima. Emikisa gyegiri naye ebintu by'emikisa nze nakowa ebintu by'emikisa naye kasirina mikisa. Ebintu byonna kasito ngamba nti birimu omukisa by'omukisa nze njagala nnyo ebintu nga manyi endi yaabyo oba okitegeera. This is the final channel. Be in the know. I'm out.